kiba kibi nnyo kyennyamiza kikaabya amaziga okulaba nga omuzadde owo eyakera ku makya n'akuzaala n'abeera nga akufumita omusumaali mu mugongo n'akuyita emabega n'akola ebintu ebitasaana n'afuuka omuntu ow'ebbali n'atandika okukumpanya n'addira amaanyi go gonna g'oyonoonye obudde bwo n'ojja eno mu ddungu okukola bannange nga tubeera mu mbeera mbi nga tufuna ebizibu eno gye tukolera bangi abaana tubateekayo nga babase bangi be tuteekayo nga bakola overtime bangi betuteekayo nga bagudde eddalu abalala nga babatunzemu n'ebitundu byabwe eby'omunda lwaki abantu betwesiga mu bba ssente zaffe lwaki temukwata bulungi ssente z'abankuba Kyeyo nga tubeesize ne tugamba nti oba maama ssente zino eno nkoleramu kino oba taata ssente zino nkoleramu kino muganda wange igwe gwe mba neesize naye lwaki obeera ompita emabega ssente zange zonna n'ozikumpanya ng'ate bw'oba osabye busabi nsobola okuyiiya nendaba ntya bwe nsobola okikola nengabanako nammwe abantu bange naye nga temunzibye bubbi ekintu ekyo nga kiruma nnyo lwaki mutubba ssente zaffe abazadde mukyuseemu ate era tetuganye mulina okulya ku ssente zaffe naye mulimu n'abazadde abatasaana kulya ssente zaffe ngenda kubanga imbaterawo obutambi bw'abankuba Kyeyo waneeno mu buwulirize obumu bukaabya era wobanga gw'okaaba mangu oyina omutima omunafu akatambi kano tekayinza kunyumira era tojja kunyumirwa ojja sigala ng'oyomba ojja sigala nga weemulugunya ojja kusigala ng'otenda abantu embeera zaabwe empisa zaabwe embi n'omutima omubi gwe baba bayina abaana baneeno baganda baabwe bebalidde ssente maama baabwe bebalidde ssente nga tafuddeeyo na bulumi bw'obadde obaddemu eno ku Kyeyo ssente ezo n'azikumpanya ozikoledde emyaka n'emyaka amaze okuzirya takutegeezezza pulaani zo zonna aziyiye bw'obeera gwe oyinza kukola otya yenze Shila Adita subscribinga ku YouTube channel yange oleme kumisinga video yonna kwata ku notification bell buli video yonna gye ntekayo egenda kubanga ekutuuka kukuba videos neeno za mugaso nnyo omukwano gwange commentinga mmanye endowooza yo ate era ngamba nkutumireko nja kubanga nkikola mu bwangu nnyo omwagalwa wabula kyotalina kwerabira kwe kusubscribinga okwate ku notification bell ate era obeere nga olikinga videos no otuweeyo n'omutima katugendeko mu butambe buneeno bwe tuli mu kwogerako naffe obutukabiza ku maziga woba oli awo naawe ofunemu ekyokuyiga ate era tubeere nga tukomawo saba omwami mutima nkugumiikiriza ekimala ompulira kwata ssente zange eno wiiki ozinsindikire owulira lekeraawo obufere lekeraawo okulimba kwata ssente etaliiyo gijje mu yo otherwise amakungula gajja kuba mabi tya nnyo Allah owulira nga woowooza nti oli musiraamu mukwano tya nnyo Allah ssente zange za musayi ne weebeemu njagala owulira nakugumiikiriza nenzikiriza loosi so saagala kunsiwaza kwata ssente zange ozinsindikire owulira nakkiriza loosi neebaawo so kwata ssente zange ozinsindikire n'ebizibu ebimala okitegeera lekeraawo obulimba lekeraawo obulyazaamaanya buli kyojja okukola kijja kufa oba one day one time ojja kisasulira owulira ssente zange zijje muzizo kwata ssente zange ozimpereze za musayi tomanyi bulumi bwe mpita mu kufuna ssente nina ebizibu tata wange mulwadde nnyo nze mulabirira so kwata ssente zange ozinsindikire mu bulungi ngumiikiriza ekimala mbadde mulungi gyoli nga buli kyoŋŋamba ŋŋamba okay nga buli lunaku lwoŋŋamba ŋŋamba inshallah so nkwegayiridde toddamu kuŋŋamba nga send it now wallahi awoba oli musiraamu tya Allah olunaku lwagenda okuvaamu woba nga oli musiraamu nga wewe newoba toli musiraamu tya Allah olunaku lwagenda okuvaamu akwanike tya emiswiba gyojja ofuna ng'onkaabiza oba abalala n'obakabya simanyi naye nga nze tya amaziga gange owulira ssente eyange ya musaayi tomanyi wenjifuna mu kasana pereketya owulira eyange ya musaayi si yakwetunda si ya haramu ssente yange weba ya halaali wallahi ndayira eyantonda Allah zawajal akubba emiswiba woba oganya okumusasula ndayira eyantonda nga ye mulamuzi wange naawe wakati wange naawe saba akusasule bubi nnyo Allah gwensinze yandeta mu dunia muno nampa ssente ezo eza halaali wulira nenzikuwa oziganidde nsaba Allah akubbe balaayi nazo akubbe emisubiba gyotamanyi paka mu next generation tya nnyo amaziga g'abantu tya nnyo okulumya omuntu yenna mu dunia muno wagga lya nnyo ssente ya halaali otya nnyo ssente ya haramu wallahi saba ow'ekitiibwa Allah akkirize edduwa yange Allahumma amin ya rabbi mutima nze sirina gwe ntya mu duniya muno okugjako eyantonda era ng'omuntu yekka asobola okubonereza ekimalo ekirungi ye Allah ow'ekitiibwa sirina gwe ntya newe nakuloopa ku media newe nakusibisa newe nakola ki ebyo byonna tebimala ebyo byonna tebiruma naye omuswiba gwa Allah gwe gusinga obulungi era nsaba wa kitiibwa Allah zawajal gwensinza
Gwenkabira mu sujudi akirize duwa yange wallahi woba oganya okunsasula sente zange saba wallahi buli kyokola kife saba w'ekitiibwa Allah nga ndabe essaawa zino la hawla la quwwata illa billah akujje mubaraka ne riziki zonna Allahumma amin ya rabbi. Bannanga abazadde ddala omuntu omulala asobola okulya sente yo naye maama we yakeera ku makya n'akuzaala nga maama alaba abaana abamu bakomerawo mu bookisi omwana akoze emyaka 7.5 ng'ali mu ggwanga erya Saudi naye yagenza okuddeeka maama we nga sente talinaako yadde omutwalo gwa sente ekisinga okuluma nti abadde amulaga nti yazimba emizigo gy'abapangisa n'okukola emyaka gino gyonna bw'amugamba yongeramu ennyumba zimale okuggwa omwana bw'aguma yatuuka essaawa n'amugamba maama mpulira nkooye n'amugamba maama mpulira nkooye sifunamu budde buwummula sifunamu budde bwebaka maama kankomewo ewaka mpulira omubiri gufa omwana n'atuuka ewaka sente za myaka 7.5 wallahi nga maama talinako yadde omutwalo gwa sente nga n'obuzigo bwennyini bw'abadde amulaga nga maama obuzigo si bubwe. Abazadde abantu abalya sente z'abankuba Kyeyo banna ekini Kyeyo nga kimenya banna ennyumba y'omuwalabu ng'emenya banna zino sente nga zimenya bane zino sente nga zimenya omuntu n'akukyunga nga kulaba ng'omwana omuto naye ng'oli muzadde omuntu n'akukyunga n'akulaba nga kasasiro naye n'oguma n'ogakankole kuba nkolerera abaana bange bane mbabuulire no sente emenya nga tonna bakulowooza kulya sente ya kadaama ojja kulya sente y'omuntu ne bwe kaliba kakaddaaka kakufuukira ekizibu. Nze teri muntu agenda kulya sente yange haramu nenkulekera emirembe ne bwali baani bana eno sente emenya mutemumanyi bulumi bwe tukoleramu naye n'okwata sente ya muno n'omugamba ngenda kukolera kino n'ozikwata n'ozizza ku mumwa abamumu ddala kuno ku apu n'okweraga ne mweraga nga gwe bw'ozimbye ebizimbe nga gwe bw'olina kino naye ng'oli ku sente ya muno bana eno sente emenya naye njagala okubemu akafaananyi gwakoze emyaka egisoba 5 mazima ddala bannange ono omwana ayina obulumi gwe omuntu akoze emyaka 5 okudda waggulu kino kyenjogerako osobola okkitegera emyaka 7.5 nodda ewaka nga tewaliyo yadde akaliyo naye nga nnyoka eyakeera ku makya n'akuzaala alaba n'abaana abajjira mu bookisi alaba n'abaana be bakomezaawo mu bookisi wallahi nadda ku sente zo n'azirya bazaddemu mubeeremuko n'omutima ne bw'oba muganda wa muntu bane zino sente zimenya obeera mu kiyumba omuntu n'akulaba nga kasasiro n'obeera mu kiyumba n'okola omuntu n'akuboggolera n'obeera mu kiyumba n'okola ng'omuntu akulaba ng'ekyonziira ng'omuntu akulaba ng'ekintu ekitategeerekeka n'oguma n'ogakaŋŋumira okujoogebwa kaŋŋumira okuvumibwa kaŋŋumira okunjolonga naye kaŋŋume enkole nzire ye kambe bulungi naye ne tukola nga sente zaffe tuzibawa mwe muzizza ku mumwa bannange nedda enough is enough. Abantu bajja kutta abantu baabwe abantu bajja kutta abantu bannange sente eno y'ekiyumba emenya va ku mwana n'akola wabweru yasobola okukola n'awummula naye omwana abeera yebasa essaawa 8 omukazi n'amuyita n'amugamba yalla guumi n'agolokoka tayeebaka kimala talya kimala. Mulimu abaana abasula mu matooyi nina omwana mu gurupu yange yalinga akola naye nga wasula mazzi nga mudumu gwa bbi gwe guyingira mu kibaati kye baamukubira naye n'aguma n'akola ng'enkuba bwetonnye kibaati kyonna kitiriika bwe kiti n'abaweereza vidiyo ng'asula mu mazzi naye mukazi wattu yaguma n'agamba Fatuma waffe tuli banaku sirina kyakola kaŋŋume enkole n'aguma mukazi wattu n'akola naye banange nedda
banange nedda emyaka 7 mingi nze ngaakozeeko ku Kyeyo okusukka myaka 5 mmanyi obulumi bw'oba oyiseemu emyaka 7 n'asanga nga tewali yadde 10 bannanga abantu bajja kusiba abantu nze ne bwemba nkubanja emitwalo 10 nga naye saagikuwanga nagikuwola wallahi billahi tallahi ojja kuyimirira ku street z'e Kampala ozinsasule ne bwe nkubanja emitwalo 10 nga saazikuwa wabula nga wazinsaba ng'ozeewola wallahi billahi nja kuyimiriza ku street z'e Kampala bane zino sente zimenya bane zino sente zimenya muve wano okujja ku app ne tupulitendinga muve kufa abajja ku app n'opulitendinga ng'obulumi obulina naye n'osalawo nga nedda kanzireko mu bantu mbeereko mu ssanyu omukazi n'akula nga naawe oli mukazi munno wakeera ku majalo ozaala mukazi n'akozesa n'omusaayi mu nnyumba mukazi n'akozesa buli kimu mukazi n'amala okwegatta n'ebbaawe n'ebikunda n'abireka wali nga kadaama gwalina obyoza bane ffe tuyita mu bulumi omuntu bw'atasobola vaayo nannyonnyola wano naye banaye mulekeraawo okulya sente z'abaana abaana bajja kubatuusaako obuzibu bagambe nti kadaama yazze e Uganda natta omuntu bane zino sente zimenya baganda bange bane zino sente zimenya naye omwana ono mugambye kubanga ngambye Fatuma njagala kwewabutwa mpulira njagala kwewabutwa ne mugamba tewetta si enkomeredde ngamba Fatuma nkoledde abadde akolera mu bulumi n'omwaka oguwedde yangamba Fatuma njagala kuddaka naye mama nga ngamba ennyumba tennaggwa mama ngamba mmala okumaliriza bulasita nzigale ntegemu abapangisa nzireka ne mugagira oguma mukazi wate ennyumba gy'abadde akoleramu nga n'emmere bamala kulya ne bamuwa naye nga yaguma n'agamba kasita bansasula bampa omusaala yangamba Fatuma kasita bansasula nga nze amukubya ne mugaguma okole kasita bakuwa omusaala tebakuba naye ng'omukazi amala kulya kadaama n'alya emmere gye baliddemu gy'alya naye nga yaguma waliwo n'omwana lwe yawandula mu sowaani nange abaana bayita mu bulumi abaana bayita mu bulumi omwana yawandula mu mmere nangamba Fatuma enjala ennuma siina kyakola emmere ngenda girya nempulira nga nfa naye kisinza okunnuma azzeeka nga nnyina sente yazirya banempulira obulumi niga alinga muganda we emyaka 7 n'ekitundu baneegyo emyaka mingi abadde alya emmere nga bamala kulya mukazi wattu ne bamuwa naye nga yaguma nangamba Fatuma oba ffe tuli banaku ngume nkole kasita omukazi ansasula n'aguma ng'abaana olusemere bagiyiwamu amazzi n'abikuweereza ku sowaani nga birimu n'amazzi naga Fatuma siina kyakola kasita ndya ne sifa nja kubeerawo nkole naye bannange nze nja kufa n'omuntu nze eno sente y'ekyeyo era bw'obeereyo ng'omanyi nkubanja nga nakuwola sente wallahi billahi tallahi okuzikula kitange n'emmanga abali emagombe nja kuteekako switi z'e Kampala oyimirire ku Kampala ng'oyita Fatuma nze zino sente tuno yange nazanyira mu sente zange tewali agenda zanyira mu sente yange nze nja kufa n'omuntu banange eno sente ng'emenya kansuubira nti obutambi obwo obuwuliriza bulungi nnyo wabula gwe ng'omukozi oyina ndowooza ki ku butambi nga buneeno igwe olowooza abazadde baffe ebintu bye bakola bituufu ddala abazadde baffe basaanidde okulya sente zaffe nga tebamaze kutusaba lwaki tebasooka kwogera naffe nti munange Adita mwana wange n'ekizibu bwe kiti nsabo neeyambiseko ku sente zo nyambaako oba nsonderaako igwe ng'omukozi n'otetenkanya sente zineeno ogenda yambako otya maama naawe weeyambe tukkirize tugane nti ffenna tugenda okujja eno okukola nga tuyina ebigendererwa byaffe
tuyina ensonga zaffe enkulu lwaki tuze abamu kuffe nga tuyina n'abaana baffe twagala tukolere future y'abaana baffe gye bujjeyo maaso naye oze n'okukola weesiza abantu bo oyagala babeereko kye bakuteerawo ekigenda okukuyamba tekako n'okuyamba abaana bo nabo nga bo abantu nga kisobola obbayamba wabula ye n'akuyita mabega olw'omululu sente n'azigwako n'azirya takugambye gw'oyongera kukola omanyi balina bye bakolera kumbe mukazi wattu tebalina bye bakolera amaanyi omala ga bwerere okolera abantu ab'enjawulo ate era nga neeyongera okubajjukiza kino ekintu kibagamba nnyo nti bannange sente nga zikyusa abantu wekituuka ku sente bakyuka abantu wekituuka ku sente n'okutta batta nze nabawaako obutambi obw'abaganda baffe ab'enjawulo omuli ajala omuli shakira gwe bakatemula bbabwe yamugwako n'amutuga n'amutta ajala bbabwe yamugwako n'amutemaatema era n'abantu abalala bangi nnyo abamu baganda baffe bagwa n'eddalu nga bali ku bisaawe bakomawo Uganda abalala n'obbawamba ne baba bawamba n'ebintu ebyo byonna muzinga mubiraba ng'ab'enganda babitukola abantu baffe betwesiga babitukola baba baffe babitukola baganda baffe babitukola katugende tuli wala nnyo katugende ku muyimbi waffe ow'eggwanga eyayimba tinaatine yakka ku sente za muganda we ez'emyaka 3 n'azirya zonna n'azimalawo n'atabaako kyamukolera tamuguliddeyo kapoloti tamuzimbiddeyo obuyimba bw'abapangisa talina n'ekimu kyamukoledde nga n'abaana be yamulekera yabejjako dda n'abatwala mu kyalo wabula nakka ku sente za muganda we n'azirya n'azimalawo okulaga nti muganda we nti yayina ekyalo okulaga nti muganda we wakola nsobi okuneesiga okulaga muganda we nti sente gwe wali ozikola ng'okolera nze toyina byamakulu by'onoonya wabula nze nina ebyamakulu baganda baffe famirizi zaffe bamaama batata bakojja lwaki mutuleetamu obukyayi lwaki mutuleetera obutabeesiga lwaki mutuleetera okubakyawa kintu kitono nnyo nze ngamba mutuulenga naffe mutwebuuzeeko mumanye n'ensonga lwaki twajja twewaddeyo yes tuli baana bammwe naye ate naffe tulina ebigendererwa byaffe tuli baŋŋanda zammwe tuli baganda bammwe tuli bamaama bammwe basenga bammwe abato n'ebintuntu ebirala naye tekitegeeza nti naffe tetulina biseera byaffe bya mu maaso mulekeraawo okukoddowalira okuyingira mu ssente ne mu puroguramu z'abakozi mu eva leka ng'omuntu oyo akwesize alikuwa alikusasula jjukira ssente gy'otakoleredde gy'okumpanyiza obukumpanya nawe toligifunamu yenze Sheila Adita subscribinga ku YouTube channel yange yeetaaso okukubirako ekyokolo kimanyi kwendi nnyo ku Instagram nsangayo ne ku TikTok nkosa Sheila Adita page wabula nga ne ku Facebook nkosa Sheila Adita page imbagala nnyo see you in my next video.